Nenkwogerako ebintu bingi naye nga bambi bwali busungu my brother. So find it in your heart, Kasuku, otuule wansi nga bw'oyogedde today, onsonyiwe my brother. Tuddemu nga bwe twali, tuddemu tukole. Twaliwo nga tuli basanyufu nga taata waali. Kasuku, okimanyi taata wange yali akwagala nnyo, era mu bantu taata wange be yasinga okwagala igwe. Naye bambi Kasuku, nakuyisa bubi, obusungu bulayika bwankozesa ensobi, naye my brother, weebale nnyo kunjagala. Kwegamba onkulabye Kasuku ng'oyogera ng'owulira ennaku, nogamba Junior, Junior yanjogerako ebintu ne binsigala ku mutima. Bambi nsonyiwa, naye era nabyogera ku ggwe. Nze Kasuku nkwagala nnyo, era ne wabaawo ekigenda okutuuka ku Kasuku, nkulwanirira. Ekyo okimanyi my brother. Era nze Kasuku sibeerangako wantu mbu mpulaninga ebikusuula, era we nakwatibwa obusungu nakuviira, kubanga kye nali nteekeddwa okukola mu kiseera ekyo, kubanga singa nava kusigalawo. Nze Kasuku, ekyannuma, ekindi ku mutima, ekyannuma, ekyakunkyaya, kutambula n'abantu batanjagala, kubeera n'abantu nga tebanjagala. Ekyo kyokka kyekyannuma, kubanga ate gwe oli muganda wange, naye okuwe nakulaba nga osaidinga n'abantu abatanjagala, abantu abaagala okusaanyaawo obulamu bwange, ekintu ekyo kyannuma. Era nagenda ku ntaana ya taata wange ne mugamba nti nekasuku anvuddemu, kubanga mu nsi gwe gwe nali nnina. Naye Kasuku, mbadde sijja kukusonyiwa, go ge mazima, mbadde sijja, naye byonkoledde mu kiseera kino, mu kiseera kino ndaze nti oli muganda wange era onjagala. Era njagala Kasuku onsonyiwe wemba nakusobya, bwemba nina kyenayogera ekyakunyiiza. My brother, nsonyiwa, tuddewo nga bwe twali. Kasuku, nkumanyi bulungi, manyi famire yo, manyi mukyala wo Beautiful anjagala nnyo, abaana bo mbamanyi. So I don't find it lwaki tusigala mu mbeera ey'okwenyigira, ey'okusika omuguwa, ey'obutoogera. So nze ebyange byaggwa, nze nyiiga nemala nembivaako. Nze kyekirungi kyenina, Junior, nze siwalana. Nze bwonyiiza nkugamba, naye mala nembivaako. Nze sibeera ku kintu kimu for long time. So my brother Kasuku, jangu okumewo obeere omukuza, sijja kuddamu kuvuma. Komawo bambi onkuze, ndi mulekwa, sikyalina taata ku nsi. Kasuku, komawo bambi oddemu obeere omukuza. Ah, wallahi sigenda kuddamu kuvuma, sijja Kasuku kuvuma. Ah, ndayidde, wallahi. Kale nakuvuma nnyo, naye nsonyiwa my brother. Kasuku, komawo bambi obeere omukuza, sigenda kuddamu kuvuma, ndayidde, neetonze, nfukamidde. Kasuku bambi komawo bambi, nsonyiwa. Kasuku, forgive me, sonyiwa banno naawe. Kasuku, tosiba busungu bambi. Kale nzikiriza ndi mubi, nze mubi, ndukiriza omusango. Kasuku, nze mubi, gwe wali mutuufu. Bambi komawo obeere omukuza. Kasuku, nkuzeemu mu ddaame, please my brother. Kasuku, komawo bambi, sikuyinaako buzibu, ndiroonire emikwano gyonna gyanzigwako. Junior, ensi njirimu bwomu kati. Ah, emikwano bonna bagenda, bano bonna babulunoke bagenda, sikyalina mikwano. Bambi Kasuku, nsonyiwa, tuddemu, tuddemu tukole akantu. Kasuku, tuddemu tukole akantu, wendi bambi. Ennaku enkutte nga Kasuku ayogera. Naŋŋamba Junior natuula ne taata we okumala essaawa 2, twatuulaawo nga tannafa. Ennaku nenkwata, nenzijukira ebiseera nga daddy waali, nga Kasuku ajja ewaka. I felt bad, era nkaabye wano, nenkaaba, neŋŋamba nedda, Kasuku anjagala nnyo. Kasuku ayogezza nnaku, mbadde siraako Kasuku nga ali munakuwavu. Naŋŋamba Junior yayogera ebintu ebyansigala ku mutima. Bambi bwali busungu. Kasuku, Kasuku mmanyi bwenyiiga nze Junior, ekizibu kyange simanyi kufuga busungu. Nze bwe kasita omuntu anyiiza njogera ebintu bingi. My weakest weakness is anger. Nina obusungu bungi bambi, okimanyi I have anger issues. Nina obuzibu n'obusungu, era byampeesaako nebbaluwa y'ebutabika. Junior bwe nyiga mbanga mulalu. I'm capable of anything, nanjagala nkutomere. I have that problem. Kyola omuntu bwanyiiza ntambula butambuzi. Kasuku okimanyidde ddala mmira eddagala. Kasuku okimanyi, mu bantu bonna Kasuku gwakimanyi nti Junior amira eddagala ly'obusungu neneebaka. Nsonyiwa, ndabika neerabira oddimira ku olwo. Ne taata wange naye yakiina ekyo ekintu, yali anyiiga bubi. So my brother, forgive me. Kasuku, tuddemu tukole akantu, naye nga weebale bwonna obuyambi bwompadde, the help. Nekumakya waŋŋambye nti Junior babadde bagenda kukwata ejjo, nekumakya. Kasuku, onyambye nnyo. Wakubiddeko ne muganda wange essimu nemwogera about me. Era Kasuku ogambye nti Junior okuva yafiirwa taata we yakyuka. Kituufu, okuva enafiirwa taata wange nakyuka. That's true. Nafiirwa mukwano gwange, my best friend. Kituufu Kasuku kyoyogedde. As a psychologist, the day I lost my dad is the day I lost the world. Tisikyalina kintu kintiisa mu nsi, omutima gwange gwafa. Tewali kintu mu nsi muntu kyasobola kuŋŋamba nentya. Kyona ennaku zino ndi mukambwe nnyo, ndi determined. I lost my best friend. Tewali muntu ku nsi kuno asobola kuŋŋamba nti bw'atabaawo nfa. Nze okuva enafiirwa my dad ndi muzibu nnyo. Buli omu agamba nakyuka. Yes, I lost my father, I lost my best friend. Nsiiba wano ku bapsychologist, nina wano nga bana. Okufiirwa omuntu kirala, naye okufiirwa mukwano gwo. I lost my best friend. Nze mbeerawo nenkaaba. So Kasuku, so nze okuva enafiirwa taata wange sikyeguya nsi. That's my problem. Omutima gwaguma. Kyekintu kyenali nti okuntuukako kati kyatuukawo, siina gwe neeguya. Kasuku agambye Junior yakyuka. Sigwe wekka akiŋŋamba, ne maama wange akiŋŋamba. I changed a lot. Mbeere waka nga neebase. Kati guno omwezi ogujja ate gwe mwezi tatange gwe yafiiramu, so gugenda kumbeerera muzibu. Nfuna depression. Wali obaddekawo n'ofuna depression? Kati guno omwezi gwa August, taata wange mwe yafiira, nyindabeera depressed, mba saagala mmanya, mba ndi mudde. So it happens ku buli omu afiiriddwa, era buli omu afiiriddwa akimanyi nti omuntu bw'afiirwa omuntu gw'ayagala ennyo, obulamu bwe bukyuka, aba takyeguya. Kati nze Junior mbeeraawo nentuulaawo, n'obeeraawo okumala essaawa nga 3 ng'oli awo otudde, nojjukira omulundi gumu. Omanyi nti oyinza obeerawo nga n'enjala tekuluma. Kati abantu ababeeramu eyo situation bafa, they die. Eyo depression ettira ddala. Omuntu n'afiirwa omuntu ne wayitawo emyaka 2 naye n'afa. Kati abali bafiiriddwako abantu bakimanyi, gwatafiirwangako omuntu gw'oyagala tosobola kukitegeera. Eri peyini tewona, peyini y'okufiirwa omuntu wo tewona, tebakulimba, just weekaza bwekaza n'oseka naye nga toseka. Era abantu bajja ne bagamba Junior takyali musanyufu, yatwesalako, naye nga tebamanyi by'oyitamu, nga you are going through a lot. Era bwe ndaba abantu wano n'ovuma omuntu eyafiirwa omuntu we, ojja kufa, bajja kutta, you'll die. Nkwegayiridde, tovumanga omuntu afiiriddwa omuntu we, omuntu oyo ajja kutta. Singa omugenzi Isima waali, mbalaba nnyo wano, gwe Junior wafiirwa kitaawo, omuntu ajja kukola ekintu. Abantu abamu mwasama nnyo ne mwerabira nti obulamu tebudda, obulamu tebudda. Era leero full figure nkulabye onjogerako, nze full figure sirina budde bwo, nituka nkikubuulire. Full figure Nakanguubi, I don't have your time. Full figure ne bwonvuma olunaku lulamba, ne bw'oyogera ki, sobola kuddamu, kandi nategeera obwongo bwo. Era nze mwenna abavuma full figure mwe beneewuunya, abavuma full figure mwe beneewuunya n'abamunyiigira. Nze sula nyiigira full figure, era ekyamusanga ne tunyumya, nategeera obwongo bwe. Abantu muyige okubategeera. Nkwegayiridde, woba oyagala ensi eno ekwanguyire, just learn how to live with people. Wano buli muntu alina character ye. Wano buli muntu tetusobola kufaanaganya ntegeera, tekisoboka. Mu nsi yonna buli omu alowooza lulwe, people are different. Full figure alina endowooza ye, nange nina eyange, Kasuku alina eye. Kati tonyiigira muntu olw'okuba mbw ayogedde, olw'okuba nti akuvumye. Please, tonyiigira muntu, buli omu ebintu abiraba lulwe. Kati nze nina abantu ku app eno nga newe munvuma sobola baddamu, ekyo nakibagambye dda. Era full figure nze nkwagala nnyo, sikuyinaako buzibu, ne bwonvuma sijja kuvuma, siyina budde obwo, nina obudde ate bwe sitalina. Nze entalo ze nwana nnene, nze sirwana na bantu bato, nze Junior nwanisa banene. Era gwe laba entalo ezange nondamu nga nti ono nja mulwanisa, ono sijja. So ebyo webiri. Nze munnange full figure kankubuulire, sisobola kuvuma wadde okuwalana, oba obudde sikyabuyina. Era nze nkusanga ne tunyumya ne tuseka, oluusi nga ameeri yatuyise. Kati nkuwalana enfune ki? Tewali. Kati nkuvuma enfu? Tewali. Abantu bangi mwabadde mubisaasaanya nti bankutte, ekitali kituufu. Nalabye buno bubulogo obuwunya enkwawa, bu TikTok obutalina mirimu nga buli awo bwasama, Junior abamukutte, Junior abamusibye. Namwe ba TikTok lwaki temufuna ku mirimu? Why don't you get jobs and work? Bankutte nakoze musango ki? Nabbye nnyoko? Nabulabye ejjo bwonna bubuloga nga buli wano bubologa, Junior arrested, Junior ali mu poliisi. Ekiri ku TikTok temuyina mirimu, you are jobless, you lack proper jobs, kyekibasumbuwa. Kati nga musuubira ati nja kuva mu lodge gyendi nzije mbagambe nti tebankute. Ba TikTok ekibasumbuwa, you lack jobs, muli idle. Nabatunuulidde ne ng'alaba zino embwa. Bankwata bankwatire ki? Nabbyani? Nabbyani? Aha, nabbyani? Nakoze musango ki? Guliwa? Oli complainant? Poliisi eriwo empite nga tenampita to arrest me? Poliisi eriwo empita nga sinawulirayo? Poliisi empita eriwa? Kati omuntu bwazza omusango Poliisi yemuyita eyawe eyampise osokugaye ti bankutte. Siina musango, I have no crime at all. Mulekere awo to manipulate cases. Mu buli omu mumugamba bamukutte, musango oguliwa? Ndi wano nwa kyayi, I'm in my residence sleeping. Nina abasirikale wano bankuuma, babampadde. I have soldiers here, bampadde n'abasirikale abankuuma. Olwodde mbadde njogera na banene abijjo mugaa siina banene tayina. Mujja kutegeera nzaani. Naye abantu ba TikTok mwasama nnyo ne byemutamanyi. Okitegedde? You will know who I am in this country. Naye mudaano ne mwasama nyenyenyenye era oyo ng'omaze kundozaako, omala kundozaako n'ositulamu n'otegeera nti nzitowa. Omala kunsitulamu ozanya n'eno ensi, eno ensi nnene. Nalabyeyo n'agamba era ng'ani akubira essimu mu State House, taata wange gye yakolanga. Nzijaako olugezigezi, nina emikwano mu State House eyo taata wange mwe yakolanga. Kati nzijaako olugezigezi lwo nera. Junior, you are nothing. Jangu onkwate. If I'm nothing, come arrest me. I'm here. Muve mu byokwerimba, get jobs and work. Muve mu bintu byokwerimba n'ebyokwefera. Lino eggwanga litambulira ku mateeka lo, tuli ku mateeka wano. Tewali munene, tewali nti ate olina ssente, bintu byamateeka. Nazza musango ki? Honorable Balamu yabiyingiddemu nagamba sina musango. Twiti tewagira. If you said the truth, you have no crime. Teri we gwe basiba kwogera mazima. Ebintu byemubeeramu ebyekisiro mbwe abanene, yogera amazima, teri agenda kusiba. Abantu baleme kubatiisa wano. Gwe jangu beera ne facts zo oyogere. Nobody is going to intimidate you, I promise you that. Ekizibu kwogera bulimba, naye kati woba oyogera mazima, yogera, the law will defend you. Kati ze mazima genjogera ge gantwaza mukomera because Junior ayogera nnyo amazima, kubanga njogera byendaba. Teri musango kwogera byolabye. Bwogera kubaja nogamba nti Junior musiru, yebende eyo eba ndowoozayo. Nyinza okuba ndi musiru, kituufu. Just ennaku zino abantu baffe balina entondo. Vaayo kumakya omuntu omugayo oli musiru, that's your opinion. Kati maama nkusibe mbu kubanga ongaye mbu Junior ndi musiru. Nyinza okuba nange ndi musiru ngira kituufu nkola bya kisiru. So bannaffe, tugyewo olugezigezi. Nze sirina musango era ndi wano ndya nnwa. Era let me tell you, nebaza nnyo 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 bonna abanyambye, naddala abawagizi bange, my fans. Simanyi kyendibawa. Muntu akeera kumakya munne n'akufuula omubi, naye nga ate tusirimu. Nze Junior siri mubi, just bampala na buwala nyirwa akwogera bituufu. Nja kusigala ku mazima. Yes, ekyo nkibabuulirira wano. I will remain on the truth. Omuntu ajja kujja ano nabasiyazi atandike okwegiriisa nga weetuli tulaba, tujja byogerako. Gwe jangu ano n'obuvubuka obusiyazi mutandike diyale, nja kutwala kaguddeyo. Egyo emize pulezidenti yagigaanira ddala wano, abasajja okwambala ebiteeteeyi. Ebyo byebinsi byebyo ebimpalanya. Osa omuvubuka yesize lipositiiki, yeyisanga bakazi, tetujja kubikkiriza wano. Ekyo kyo njagala okinootinge point blank. Era teri mukulu mu gavumenti agenda kikkiriza. Kobe nga olina ssente, kobe nga bakuyitaani, toleeta mize egyo wano, egyo gisigaza ebweru. Kwata emize egyo gisigale mu America, UK. Bw'oyingira Uganda kitegeere ozze mu Republic of Uganda. Wano tuli baddugavu, tulina empisa zaffe, temujja kutwonoonera baana. Temugenda kwonoona baana baffe. Bututuule tulabe, tujje tuwaane. Nedda, bavubuka mmwe abambala ebiteeteeyi mbukubanga muva mu Amerika baddiyale enene, tebijja kusoboka ebyo. Nja birwanisa newe naaboomu. Emize mugikolere mu kisenge kyammwe, temubituleetera, temutwonoonera ggwanga. Eno Uganda eyimiridde ku mpisa na buntu bulamu. Pulezidenti kwagizimbidde, Pulezidenti Museveni, assa ekitiibwa mu mpisa n'ennono z'eggwanga lino. Kati gwe ojja wano n'abasiyazi bo bamodole, mutupulikingire emize emikyamu, enkya abaana baffe bagikoppe mbu omusajja ayambala ekiteeteeyi. Tebigenda kusoboka ebyo, nja kubirwanisa. Nina abakulu mu gavumenti abaabirabye nga si basanyufu. Era gwe wenna ali eyo weerimba nti ngenda siba Junior, wandibadde oddukana mangu. Oyinza okwagala okunsiba ate ne basiba ggwe. Ontwire etteeka balita public nuisance, okukisingiranga mu public, ogenda onwegere ono, okisinga ono, okisinga ono, ebyo nabyo byawedde. Tuyina abaana abali ku TikTok kuno, ogenda okisinga ono omusajja, okisinga ono, abaana baffe babikoppe. Tewaliyo agenda kuddamu bikola. Bw'oba olira olina gweoyagala okukisinga mu kisenge kyo, temujja kwonoona mpisa ya ggwanga. Ebyo biri eyo mu bazungu, mu bikomye eyo. Fe tulina abaana abato wano, naye novako ono omusajja n'omunwegera, n'onwegera ono. You don't kiss in public, that's not our laws. Africans abaddugavu, love tujja expressingira privately mu bisenge byaffe, si mu public. Empisa y'eggwanga erina okukuumibwa at all costs, ennono yaffe. Fe tuli baddugavu, naye nojja ebiyisayisa byemukopa eyo mu bazungu, mwerage nti muli bakitalo, tekijja kusoboka. Njagala okubuulira, nayogedde n'abanene, amaanyi gennina baŋambye, "Junior, genda maaso awo, weetuli tukuwagira." Omuntu noyambala kasikaati obukete oyita bukunya, tukwoyo okutukunamiranga. Nosanga omuwala ayambadde kasikaati kakomeno. Bannange, tukwoyo okutwonoonera abaana, tukwoyo abantu okutusitamira notukunamira. Minisita wa integrity akola ki? Naye omukazi omukulu, abakazi nobalaba bali ku TikTok, buseegu bwokka bwe baexportinga. Omukazi dde yayambalanga bulungi ng'olina ekitiibwa, naye olwaleero omuwala ayambala akagoye nogamba noyoono we banaamukwata. Oluvaawo nga babakwata nga mutandika abasajja batukute. Enyambala y'eggwanga efudde. Maama Janet Museveni, nkuloopera, yingira mu nsonga eno. Abaana baffe boonoonese, enyambala y'eggwanga efudde. Abaana mukunama nnyo. Omwana nayambala nga obikkula kabina okulaba empale. Naye kati abaana bali mu masomero babikopa, nosanga kati abaana bawumulira ddala amatu. Abalenzi, nosanga mwana mulenzi awumudde amatu, anti alina serebwe yagawumula wa mulenzi gyawumulira amatu n'ennyindo. Bannange, iwa mu butuufu wano mu Afirika omusajja gyawumulira ennyindo nga wa mu Afirika wano? Muve ku mpisa z'abazungu zemukopye mu Amerika, empisa zemukopye e Bulaaya temuzituleetera. Tukuze abaana mu mpisa. Banaddiini musirise, ebigenda maaso temubiraba. Banaddiini lwaki musirise? So ebyo tetugenda. That arrogance, okwerimbalimba, nze nina sente wano. Eggwanga teritambulira ku bagagga. Uganda yaffe ffenna. Oba olina sente zigenda ku mwezi zizo na famire yo, ffe tebituyamba ebyo. Olwo olugezi, nze ndi mugagga, obugagga bubwo na famire yo. Wano buli omu alina sente, naye empisa kikulu. Empisa kintu kikulu nnyo. Bannakazadde b'eggwanga, ng'oli mukazi wazaalako, olina abaana, yambala bulungi. Naye oli mukazi olina abaana, enyambala yo really, ki ekigenda mu maaso mu ggwanga lino? Tulinga abatalina gavumenti. Leero mbadde nina omukulu omu gwe njogera naye, naŋŋamba, "Junior, ensonga eyo twagirwaizinga ne mu palamenti." Byenjogera ne mu palamenti babyogerako dda. These issues have been raised in parliament. Leero Leero osanga abaana bayingira ebisiyaga. Today omuntu najja n'abasiyazi wano, obuvubuka buli awo bwemoola bwemoozi, bwambadde, bwesiga lipstick. Tusirike, tusirike, twefule nga abatalaba? Nkyo tusanga abavubuka nga nabo besize lipstick. Tetujja bikkiriza. We shall not accept that. Era Minisita Balamu, gwatwala abavubuka, abavubuka tubateeketeeke, tubalage empisa ennungi. Nayogedde naawe, Minisita Balamu. Jenemuke jeno Muhoozi, jeno Muhoozi, nayogedde naawe era nuŋŋamba nti ensonga eyo gyoliko ntuufu. Jeno sale musale wansindikidde na muwala wo Brenda. Era jeno sale musale, wenakulaba waŋŋamba buli kimu, Brenda. Era njagala okukwebaza, jeno sale, webale kulaba mazima, webale kulaba mazima taata, nti babadde bansibira bwereere. Eri abalowooza nti ensi yaabwe, PA wa Chief Justice, personal assistant wa Chief Justice, yankubidde nangamba ka video tukalabye, tuwe buwi mannya g'abalamuzi abo bakozesebwa obusente sente ng'eggwanga lifa. Abasiyazi beeyagala, omulamuzi ali awo atunula butunuzi, ababyogerako ng'obasiba. Personal assistant wa Chief Justice ye gwe tuwe buwi linnya ly'omulamuzi tumunoonyerezeeko. Teri kuleka ggwanga lino kufa. Ennaku zino abantu aboogera amazima ate be basiba. Kati olwo tunazimba ddi Uganda eyawamu? The people who talk the truth these days are persecuted. Era nagambye jeno sale nemuga kati jeno, eggwanga tunalizimba tutya ng'omuntu avaayo n'ayogera ku bikyamu ebiriwo ne bamuteekako embeera? Bazunga mu poliisi, poliisi egenda bayamba ki? Bala bamuzunga ku poliisi. You are wasting time. Mulinye bulinnya nnyonyi muddeyo e Bulaaya mwebake. You are wasting time. Muzunga mu makooti, mwalwala bipolar. Omanyi obwongo we bulwala obujozi, arrogance, olowooza buli omu omusobola. Abantu bebweru ekibasumbuwa, obwongo bwalwala obujozi. Ate eri mu Amerika temubikolerayo. Bipolar abasumbuwa, bipolar akulowooza ti buli omu ojja mujoga, buli omu osobola omusiba, buli omu alina kuvunamira. Bipolar mpaka ngaogudde ku nze.